Kutesa nkwaniriza konyo omulabi wa Delta TV era nkubuza konti wasuzo chano webale kere yanga program weno ya goloko katukole program weno ebira okuva ku Monday paka ku lunaku lubera lwa kutani sawa ziba 12 ezokumacha paka esawa nya ezokumacha naye ku sawa 3 wetusiwe tukomekerezebwa okumekereza olwensonga nti abayizi ababa genda mu maaso n'okuyiga naddala aba P7 senior 4 ne senior 6 okusinzira ku musomesa abeera azze naye nga nyongera okugamba nti genda mu maaso n'okugondera ebiragiro bya gavumenti mu kirwadde kino ekya COVID-19 okulaba nga tekisaasaana nnyo wano mu ggwanga newankubadde kati enamba tuli mu 10+ mukama Katonda atutaase naye nga tugamba bugambi tufe tukanye kunyikiza leka bano abava ebweru w'eggwanga gavumenti ebakoleko okusinzira ku nteekateeka z'abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo abakoleko eyo ensonga naye wano nga mu Uganda at least tufunamuko omuntu mulala nti ate yavudde kyaggwe najja bamusanzeemu ekyaggwe akawuka ebyo tusanje ate tufubeeko nnyo okwewa akabanga kikulu nnyo okunaaba mu ngalo kikulu nnyo obuteekwata mu ngalo kikulu nnyo n'obuteegwanga na mubifuba ntigundi ndudde okulaba nakyo kikulu nnyo amanya Duma Suleimani ngabuli jo unako rwalero ngabe nakugambye unako rwa joint njakuba n'omugenyi era nakugambide ko njakuba ne basajja mivule bwas doine solo nkambwe oba wagejja ko najugera macha ata amanya go bagaje sha kariko binzo kujja ko Duma Suleimani ngomba tizachi ngomba tizali nyaki ne wetu makasengeje ah ne atesuka yayo so ko buze ko raiba Delta TV okay mikwanu ja fe mwe namba la musiza ye ngabo agambye mukwano gwange ate nsanyuse okulaba banga dene twazirunda ngatu weze gwanga lino nga yansubula mugga ele na yate no moyo ogwo obutera bila bantu bo ne unyiza nyongeri jiwanyaniriza nga tusinkanye mbagala nyo bwadde ne nsolo nkambwe gemanya gange twogera ku nsonga ezikwata ku nsi yaffe era katubaagaliza okuwuliriza obulungi naye nga ate si mu bubi nakyo kyagenda okuba ati twogera ku nsonga zino saagala alaba eri azitwale mu bubi azirabimu lwakyabaza aziraba bubi mulimu omuntu ayinza okitwalamuko mulimu abantu abamugu tobamanyi nti ye ayita we yandikubye n'agamba ono tasaana kyogeraku ne bwe kiba kibi waffe tugamba nti waliwo munnange omwatera okuba amasomero mitankuyege teti asabu nti ffe twagala nnyo okwata ku nsonga eziri ku muntu wa wansi omuntu wa wansi ono abonyaabona nnyo okusinga abasajja bano abali eno waggulu n'abakyala abali waggulu so kyenjagala tutandikireko onaku olwaleero tugenda kubako twogeramuko ku nsonga wano nawali tukwatako wano nawali kubanga tutandika kaakati ekisooka mu byonna onaku olwajjo katikkiro wa Buganda yafuddeyo nayogera n'abako ku nsonga ze yayogeddeko ngenda kujjamu ensonga ng'emu ginaab'embuto eno ensonga nonkulu yayogedde ku nsonga y'omubaka zaake n'agamba nti zaako ono yavaayo n'ayogera nti abantu abamutulugunya baalinga bamulanga kaakati yita kabaka waakuyambe yita katikkiro waakuyambe nga yona bamukuba ddala ddala wabeeranga waliyo abantu abakyayina endowooza eyirooleza mu mawanga eggwanga laffe tulagawa Buganda oba Uganda tulagawa baani abamukuba abamukuba yagamba nti abakuumaddembe abamukuba bo bagamba nti bamukuba bamulanga nti teri Muganda simanya agenda kufuga teri simanya bino biki ebyo byona byona katikkiro yadde abyogerako olunaku olwajjo n'agamba mu mbeera eno tukyayinamu omukulowooleza ku mawanga ng'ensi eri mu digito babishalibu nga twava dda mwanulogo kyoyina okumanya n'abatulaba nti abantu abali mu bitongole ebikuuma eddembe bangi lumu nali naawe nali ku TVM ne ngamba nti balinga abaana abazaalibwa abanyanya lutwa yaleta wano abasajja aba abanyanya nga alwanyisa Museveni abanyanya ku road block nga basala abakazi embuto abalina embuto mbu bakebere oba mulimu bomu kati abantu abakola ebyo nali mbageraageranya nga ndaba ng'abakuumaddembe bano abamu omuli abaana baabali abanyanya nga bibakola bifaanananga ebyabali kakati toyinza kiteeka ku gavumenti nalabyeko ku social media nga abamu balinga abaga nti gavumenti bwefaanana naye mu poliisi mwennyini mulimu abantu nga mukama waabayita kawukumi ne bano bali more than kawukumi mulimu abantu aboononefu abasobola okubyogera
njagala kugamba mukuru Dumba nti bwobanga tulina police esobola okugaba emundu nti mugende mukole naye muzize ku saawa 10 nga tuna bagenda ku parade oba subira kuogera bigambo ki emundu ziba zigenze kutta bantu okitegera kakati bwe mubaamu mu police yaffe binono byo gaba biliko ne bwino kubanga omu kubadirira inspector general owa polisi Ochola abamudirira Hassan Kasinge yatugamba tiba babye mundu biri ku CPS ne waite naku biri emundu ne bazikwatira ebusiya eza polisi kakati goba kwata nagamba nti yabadde akuuma ekiro ku CPS simbarala siguru Kampala ku Central Police ye yabo wadde bagende bakole era nono teyegaana Eyabawa. Kati nga tulina polisi efana bweto polisi ewerekera ababbi ne bagati mukwate wano na wali kuba ffe tugenda kuuma eno byonna biri mu polisi ya Uganda kati basobola okumukubazaake sigamba nti baamukubye n'ebyo bakozeeko byokka basobola okumukuba okutegeera ne babyogera ekyakasembayo kati kyabadde wenaku bbiri mabega akulira polisi ye Manyangwa nze sula kugaza road manyiwo bulungi awo yakeseteso obubbi nga yabupanze kakati nagamba abasirikale nti mugende mukume ye osi mugende mukume amakago ekiro mukuba amasasi mulage nti wabaddewo ababbi okutegeera kati n'ababbi yabasetinze bagende babbe ngate n'abasirikale yabasetinze abasirikale batebali ababbi basobola okumukuza Ochola ategere nti ono akola nnyo kugamba galabe eddaala aliruddeko byo byabaddewo mu press conference bino bya polisi yebyogera si byange byabadde polisi polisi amawulire getuwa okitegera aga buli wiiki polisi yabyogedde polisi omupolisi asettinga obubbi ngayagala oli omukulu wa polisi Ochola amulabe nti akola nnyo yes amukuse kati tebasobola butayogera bigambo ng'ebyo tetugamba nti polisi yonna bwefaanana ne bye bakozeeko biraga abamu bagwenyufu abalala basirusiru bazibu abalala bali so devilish satanic balina emizimu emikyamu basobola okwogera kyonna basobola okukola kyonna polisi ya Uganda togiteeranga yo mukono togezanga bakutemereko bwerere bakola ekintu kyonna so si kigaana kati ate saidi endala nga tukibalansinga bannabyabufuzi mukulu Dumba aba Uganda era nabo tobateerangayo nga botaterayo ku polisi ne bannabyabufuzi tobateerangayo kubanga nabo balina obubadi bwebakola wali abantu nga kati sigamba nti babimugambye naye tulina be tumanyi nga bo okubeera omubaka oba ow'eggombolola oba Central District obululu bwabujja mu kukola bubadi not on merit nti oba alina services zatusa ku bantu oba abaweereza bulungi naye nga bwalekayo okukola obubadi taddangulu kakati wadde waffe yeyabyogedde teweemalaamu eri bannabyabufuzi bannabyabufuzi basobola okukola ekintu kyonna oba okwogera ekintu kyonna ng'ayagala political capital ekitegeeza munnabyabufuzi tafiira ku bbala lino kubanga ojjukira muganda waffe Simon Kaggwa Njala Njala yali afiiridde ku mabira nga maama mabira waojjukira naye mu mbeera kwetulira maama mabira oli ne basigala ne maama mabiraebali nnyo okwenyika amazzi gano agabimbye webali nnyo okitegeera kyekitegeeza nti bannabyabufuzi omunnabyabufuzi yenna tafiira ku bbala lino era takwemazaamu togezanga noga nti olwokuba muganda muganda waffe batugolokokeddeko olekangawo kagaapu awo woyinza okutolokera oyinza okumwesiga kikumi ku kikumi n'akuyiwa nga tebyali byo bingi nnyo tubalabyebangi bwe tuba nga tulina maama mabira
Mumvayo jiyavayo exactly. Ojukira yali biri biri kumi nebi ya biri chiu Uyadiza ye milioni zari ya biri mwono Uyadiza ye yes. Milioni eh. Ya kwata Mujukira mwinyonga alinya madaraka pala Ya kule mbira Ya kule mbira sendi simuja president Nge saa wazino Ya singo kutaka dingidi Tufude kuhoyo Omchara biti kamia minister Oyo na ye wivamu Atebo mnabo bobo gerako ani ndizika ndizika nina wino wabwe mwitire ani bwebade ngwa ku nti bunabi abufuzi nzikatiza kiri kyogame ndi munabi abufuzi takutekesa ayi mukono no, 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 bayizo gute no. Bagutemako kamya yenyini nakanzira ku gundi ku bitu isanywa ngochiti wakati minister obutonde Utaro uroruwa mabira narulimu Kumaru watandikira mu studio yangi neba genda Okitegera Kakati Evi gambo vya yogiranga kumwai Museveni Nakati nga wumulaba uchisera Museveni watula Watula wa Tuwesiganga muna vya ufuzi Beti kamia ajamu studio wangi na agama anti Kampaini ye Yali yako Nga ya agama anti chizibu cha Uganda Bwebu yinzo vunji President walina Tute kwa okumkendeza obuyinza bwa president gabulwe mukyaza byayogera kakati nata muze njiri ya president ali mu Kampala agamba sebo president abantu bano bonna bali mu Kampala anti manyibwe mobilizinga ngenda ku mobilizinga abantu ogenda kufuna 10 ku 10 ku mulundi guno yansa iningisa ku kyabo kiri imaji mu pasi wabunayigira nasaininga ereri nyali yange bowe atekoka nzira saininga ngena nzira nasaininga nange nasaininga so kandi bwo ndwa mu mbere towe ngambi ne ngambo wahi bobogo ba musajja munno oleka mwezi nawo nabya bufuzi to mwesiganga ndiko banga nigiya byogira tetwaliyo nenga tukivumirira bukibanga giye kiri okutandika okwogera ibigambo we bityo nti kabaka giya kuyambe simanya katikira simako latia basobola kubyogera basobolira dal ne bwe bulibe tugambye bukawu aha bwe bukawu 10 CSC institution nti police wetu bwekola ne mulimu bakawu 10 abono nefu enyo era no mukulembeze gunagenzo kulyanga gamati mukyalimu baada ya interviewing yaganti ababa kyalimu nagama chavaya batekama ababa maji yagamenti abaka 10 bakyalimu abali corrupt banji nyo kati corruption abantu abamu mukikwata bubi mugene mulowoza nti ze kumbe sente kuyoka fe bible yaffe okugamba dumba nti dumba genda onkolere kino Nja kusasulia school fees zo mwana wo. Normalo chikola ne sisasula. Bible ogamba mind ebera corrupt. Ebera si ekitali kirungi ye corruption. No kufa fe Bible kuita corruption omubiri oguvunda. Tegute kwa kuvunda nebo kutandika kuvunda then the body is corrupt. Enombire kuita corrupt. Buli kintu ekiva mu burungi ne kidda mu state AMB that's corruption. Bila corruption. Kakati mu police omu abantu banji bali obwongo buli mind is corrupted. Twinza kugira kigambe ekyo the mind is corrupted. Oli no mufunano lokuba anti munankole olokuba mu rugwara ti ayagala kubera nomumo omulimo lw'okubantu bwa kwebale nyo exactly kati ekyo ye corruption yenyini by the way ekyo example ya corruption yenyini nomo omuntu omulimu olw'okuba mu Siramu nomo omuntu omulimu olw'okuba muganda eyo corruption kabisa sikuba bano bwe batandika okubba ensimbi ennyingi ekigambo stealing ne theft ne bamanya nti ebyo bibi ne bakizingere no mu corruption kwa kati kiwome kiri biringa bibi babitya neyo nyine ndoza eri corrupt mind ebera corrupted okugamba nti katukube kubanga kiringa omukyala ngagenze kuzala Rumutu wa obimanje tuvude nali mpoleleza ndendo programu za barwadde chala jebazalira biki omukyalo munaga nazala akati nagenda kuzala ne mu dwali wa government mamugamba anti mwamanyiro gende wabasajja mivule
hey, hakati omukazi yeah. Labugati bane na zedda wano sawa munano gwe kiro nakati ndi onte munfa ko ngali mbulumi anti mwamanyiro gendo abasajja mivule mugene mu government tubalwisawo eyo mind ebera corrupt omuntu azze mu dwali ya government siri akitawo siri lyo okutegera yetaga obuyambi era okuyambibwa cheki kusasuza no mugambi bigambo bwe biti okay gende wakabaka kuyambe so bali corrupt okay yeah mkuru kakati kunsonge yunga tujivuddeko kunsonga ya sawa zino ekiri mu gwanga rwachiro de kine cha covid abantu babadde wake miezi tugenda mu ebiri naddala aba taxi manyo mtu awansinze kati oyo taxi gwe ntunulide abantu bandu wali dwans ne kati kumaulira agatambula galaga nti bano banabanga badirizamu bali nokutula wansi okumale banga ate nga tebanadda we badde bakolera paka egenda omuntu wa wansi agenda magezi kigowa abakulu bano abali ddala mu kitongole kino oyo kya KCSA ne government mu kuyamba omuntu wa wansi ono wa taxi ekiso kanti todda mu kwetonda buli lwoba nganga oyogera ku muntu wa wansi tolirange ensonyi government zitekebwawo oba zitondebwawo oba zirondebwa lwekyo kukola kwekyo okuyamba abantu ba wansi so bobango yogera ku nsonga yo muntu wa wansi oberanga proud nti abatatunulira muntu wa wansi be bakyambe bali corrupt chegira abakulembeze bonna kubuli mutendera local government oba gombolola oba district oba parliament ya gwanga oba cabinet bate kwa kubanga baloza nga dumba waloza bwabanga te baloza obati bali mu kifo kikyamba te kwana kuvaawo kusonga jogambye nena kujogera mu bitundu no bisatu ekitundu ekisoka kino kibayigirize ni wankobere tubayigirize banga dene baganya okuyiga aba tax tewali bosobola kubera mu muvuyo gufanana gutyo soko simba wakati katono nyo gwale ya tulaba baba muulira omwana waabobwe ngowo munako okutokoze tuogera ku tax gwenawo omuntu wa wansayi na wakolera nawe funamu ekyo okuyiga ni wankobere tusetalinze kuba tax exactly gena ma wonderful kakati o newe kitakolebe ku mulembe guno dumbo utambudde kijja kolebwa ku mulembe jinaddako mukama nga yemubezi yes bate kwa okugumira embeera yonna ejjo kujja okuteekera tekere gwanga Uganda tuli mabeganye erecho si kibuga Kampala si kibuga nange bagama si kibuga si kibuga kati ebibuga byetugenda mu ebiteeke teeke abali munabo nga babiteeka teeka bawulira obulumi nga abataxi bajja okuwulira nga bw'obanga oleeta omwana mu nsi ebisa omukyala bakimanyi buli kintu ekirungi kijja n'obulumi nyotuka n'obuvaamu nosanyuka n'osanyuka kakati kakati abataxi ekiseera kituuse ngenda kubaawo ku bino mutono e Kenya bali mu nteekateeka ya basi zokka okufezinga out taxes matatus e Rwanda kati boleta taxi buno butaxi bwaffe tebakyaka wa number plate baka bamuruka ti otoka kubanga ovuga kako kugenda wali kuleta lumondewo tebakyaka wa number kugenda kola ki license kukusomba bantu bali ku coast kati Biri mbatani Bazi phasing out Uganda techa sobala kusigala mabega Ngabali batulese Tewachi alinsi zikulakulanye Zosangamu milioni ya taxes wakati mukampala mukampala mu central business district tuli mabega nyo chechi mulebe biround about we mulaba teri mwanga gakula kulinyega bina biround about we yebilinganga tuita bwisi wa guru bano wansi bano wakati ochegera kati betu ne mubera okuround about ne basi bazinone kirage gwanga tuli mabega nyo so aba taxi mbagamba kano echo kibalage ochegera kibalage nti ekisere kyo kuteka teka mu kwate nsimbi mu upgrading muve mu taxi kyatuka bano akuba nti bali mabega nnyo government ya feri mabega nnyo wandi bade mwagenda da
Basikala mwani logo. Mwani wade mwagida. Kalo, chino chore si chivaigiri zente sawa yuna. Namo mwenaba tunde miemba, wukumakubo, nakasiro mutu undira, enyanya mutaka. Okay, ekisera chinja kutuka, nga omuti ya nai na kapito we mituwa alesa tu. Abu tibabe na mchibuga, oba mwagala bati mwagala. To chinja. Chintu chinja kujia. Na yenga techina tuuka okukubade kulabu na tubalabude mchete kere tekele sawo ina chijia kujia ya abate kekele tekele chibuga mbana jane kwa tobu hinza temuja kubera u ya basi zijia kujia ezitambulia kumasanyalaze eza rail train bus otekela ezi taki singa kutia zila bako kakana msofuna kufly over zi stand so barani so kuzimba bata orotuge enda so be ready be ready na ye saidi endara mkulu dumba na abatulaba temulimu bukusa kuba Uganda tujimanyi ya temulimu bunanfusi waliwe bintu bingi ebijiddwawo ne tulabanga ate bakozo bilala ba investor bebabye yagaliramu awe nyine omuntu wa bulijjo ngaba musindikiriza bagana kola okino mu kifo kyo kumugamba nti muli bameka ntuli emitwale ebiri nti mwesonde mu sente mukole ekintu kino mwesonde mu sente tubawe recommendation banka zibawole sente ndo bakola kati ekyo butali musobola okwekola abwe ekintu kino ogendo kulaba ngaba basindikiriza wa kagendere tebadda ngo musajja mu Sri Lanka yaliwo kati basajja mivule gorozo kwerumaruma kwa ba tax nokutonda tonda wo obubino obwenjawulo siwe obadde obunafu bwawe mukutukiriza bino echo okubye 10 ku 10 okubye 10 ku 10 babulwa abateeka teeka obukulembeze obuliwo bonna buli ku kintu tetukitegeera oba obuliwo bwayitonda bwo bwali kukusoloza busoloza aha ate buno okigira buno bosi bayina kyebuliko kubanga bano bayitonda nga baga nti tusoloza sente tujja mu sente tuwesa welfare wa mpaka ate sente tutulaba gye zidabi kibi kati bo bano bakola biki kubanga impact ya yitonda mu paka amanyi yitonda gyalina senga kati taxi zichaliwo bo banyini bandi bade bakyekolira ne batikawo ne bus nga ne gavumenti ne batuka ku mutindo awe nyine tugenda okudda mu kintu kyaffe ekyokubiri okyali ku Delta TV ndine basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe bwe twazirunda yagwa muwala nze negwa mu nnyanja nakwata ku bitogo nenga onda mu mbeera eyo atugamba bugambi ntugezaako okuba tochi mu biki ebigenda maaso mu ggwanga nga tutunuulyamuko n'amagezi kige tusaze tugambye bwe tuti nti baba buulira omwana w'omunaku twogera ku tax gw'omunaku mulala nga nawe okutwa okola ki otega akayina abiri bo ronda kakola ki kabakala katukomeo.